mwebale nyo mwebale ddala okubanga mugoberera ze Salina Sip nene saga wa Murshid ensonga zanja uruzi tuwa tuwaletede kastola ba saidi eno nga zendiyo saidi eno nga yaliyo tumanya tubake ensonga zitu wakala okubanga tutanya mwebale kugoberera unaji msinzi la mwanga genja ulo kusamazi nga wa Afrika Bulaya Asia America Oceania Australia yonna jemusinzira kubanga mtu goberera chimukola cha bay ontunyanga gama Oceania tiwaliyo watu goberera sina chogerako kali buza kuba tugoberera kasera ka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kulika ye mbali tabai uri burungi ndi burungi we wow kakati era ka kutwalide dale mbali jetwali ato watu aliyo nebigwa sechi za jo yagala yo ina wafuna yo mchala safuna yo mchala na yenga tomanya jibujja kisoboka na ye esi ensonga mizo gamba ensonga tulesewa na a ensonga ozozinagwe ozozinagwe akadodi atelwaje bide bintu tutis nalaba bya kwesukunda kwesukunda iyo kwesukunda kwesukunze aweza kulimukaji anyway ofe chaliwo noti musavu noti emchenda mukaga nkaga 85 mubiri igwa agalo kutambula na lifestyle media oba Uganda lifestyle yonna okuva kutsawe ntebe paka joda bo simyo kutukira mudukirire oba mutambule lifestyle kijja kuba bulungi nyonyi ndala ababaddeyo oba bajikosezzaako nkakasa ne omwebuza kajja kugamba beba tufu genda nabo kale sego unako ulualiru. Lifestyle ya teka yu mkologwa Esther. Nga yanju deba msumba. Abantu banji. Waluwa bachi sirikira. Waluwa ba commentinga. Waluwa bachi ogero uogezi nabo. Bebali nabo. So, comment zatu kazi zari ya tunanyo kuzaba lalaba sirika. Nabachi leka. Mubanabo. Banji nyo bachi sanyukira. Nyo kwa dete wachiraga. Atabala ne wachirikanga uchari. Na ye. Muli. Omutu yali sigadde yebuza. Esther chiyakola okwanjula ba. Nga yakava kucheyo. Chichari chisingo kube chitufu. Kube yali koze. Chakubi. Aba abaluoza anti chiyakola chichamu. Luachiba chiluoza weba chuo. Echo. Nchiziza joli. Racho mchalo ono. Umukolo gwe ngereji ya kukwala mne kukwala chiti titugweso nyi wane tukulika kwa gwali kwa sanyi kwa amanyi yes nituta kukuma ganyako bilo uzo kubanga gwali kwa amanyi nga kwa sanyi kati yawa nyiga wa nyige no ebisele bisinga awasanyo kama wale musanyo kila ebisele bisinga nze ndoza ya tuetaga nyo kuroza nti sivuli mtucholoza nti chichitofu ate sivuli choloza nti chichitofu kati omuntu aizo kubanga adai ndoze nchamu ngaita okulambululirwa namanya ati kitegeze ndoze ange ibadde ki nikati owendo woze nchamu hagene ne ndoze no wentufu agene ne iye omanyimbulamu buli muntu kati gori kundoza nchamu bantufu nze nyine ndoze yange ngo omuntu naye solo kube nchamu bentufu kati jobo kisinzira kugwe chobo koze ki kubanze ndi musanyufu kati gwendoza yo munana waliwa batali basanyuka kati ngatwebuza bachi kuti bali basanyuka atanya yizo butasanyuka nola bolinga commenting era na gamba nti mbutufu mbyo nabi walikoze walabye kole echo mikono jo naje walonda kwa walikoze ogwo kale ane no gamba wachaloza bwati kane yanzo mulama gole sinema kubadde tuwangambi mulama go tugera ko gera ko naye sijja kugana njja kuwendoza yani kuchibuzo chicho obuziza mukama wangu lwachi abantu ambaloza nti Esther chiyakoze chichamu abantu bonabona abaloza nti Esther chiyakoze chichamu echo chiri mundoboza yabwe kubanga mu bulambo ensi buneno ngaye butambula buli muntu aina ambitions ze yebirubirirwa oli na gama ati nze njagala kino ze njagala kino oli abulonje nyo kati omuntu bwakera kumacha nagamba nti njagala kugenda Saudi Arabia kukuba cheyo
kiregeza ye ngo muntu omukuru atula wansi na rooza nsonga ki entutte mu gwanga eryaki era Saudi nzo muntu nabagera nakola emyaka 10 nga akuba cheyo nakoma we Uganda nakola mu ekijjulo oba omukolo bachi simunenya because ekiroto kye kibera kituukiridde abantu okugenda bwerwe gwanga tebagenda lwa kuba nti nno baagala sometimes bali bagenda kutuukiriza biroto byabwe oliwo abanga abaddewo nagamba nti mutuufu tukulidde mu mbeera mbi ngeze kuzimbira mama nyumba era si waliwo omuntu ajolaba nti oyo nkuba kyeyo okuzimbira nyine nyumba ayononye naye ngate ekyo ekiroto kye omulanaganze ngeze kuwerera abaana bange omulanagamba kati abaana baye abalekera omusajja lwaki tabeesonyiwa nakola ebirala omulanaganze ngeze kukola sente nkomewo mpasi omusajja owange nga nza mufuga anti bwe bakyogera ensangi zino kale nze nkomewo nfumfumbirwe nga nfuga omusajja owange kuba nina sente nabo gye bali kati nabwe kityo omukyala Esther teri n'omu amanyi kiri mu ndowooza ye aye teri n'omu amanyi kiki yafuna Saudi gw'osobola okubeerawo gwe nawe naali eyo n'ogenda ku kyeyo n'okola emyaka 2 oba emyaka 3 nga buli lunaku okola naye n'omaliriza the end of the year or at the end of the contract n'okomawo Uganda nga tolina wadde nusu n'ekiki n'ekikumi nga tolina nakimu ky'olaga kiregeeza nti newankubadde wagenda n'ebirowoozo ebirungi wagenda n'endowooza ennungi oyagala kuzimba akeedi oyagala kuzimba nyumba z'abapangisa but Katonda naleeta omukisa ne gujja bubi kweganga Katonda yakugerera bw'atyo n'okomawo nga sente zo bazisindikira mwami wo maama wo baani n'ozisanga nga teziriiwo omuntu akoze omukolo gw'embaga naye guba gwakwejala byaba akusinga kubanga gw'okomewo tolina ky'olaga nakyolina omuntu oyo ekiroto kye yaba kituukirizza gwalabanga yejalabya tu waliyo abagenda nakola emyaka 2 nakoma wano nga bamuletedde kagaali yeetaaga kujjanjabibwa yagenda okukola kati omuntu oyo nga naye yagenda n'ebirooto ebibye yayagala kukomawo oba kutandikawo ofanegi sukuulu oba kutandika kuyamba kateeyamba ngaye kyayagala okukola nga mutufu kirungi n'endowooza ennungi naye obusobozi n'atabufuna nadda nga talina kyalaga tagenda kuguza bantu ndowooza ye era bajja mulabanga eyafeyiringa so nga ate ono waabanga ekyamutwala kukola mukolo kukola mbaga n'akomawo n'abituukiriza kitegeeza nti amaanyi ge ag'ekyeyo tegaamusala ekyokubiri omukolo kyekintu kye batagwako bugwi omukolo basobola okuba nga bakola meetingi tetumanyi bungi bwa ssente bwe bajja mu meetingi but at the end of the day gwasobodde okubeerawo nga tewaliiwo mbirigo nti oba emizindalo kabagikutuleko babanja nti oba ssegawo oluwomba lwe tetwalutaddeko sali oluwomba lwe tetwalutaddeko kuba tetwababaze newemba na byonna byonna byagenze bulungi kitegeeza nti kati emikolo gyawedde ekiroto kyakituukiriza naawe tuukiriza ekikyo bw'oba wali oyagala kuzimba nnyumba gizimbe otuukiriza ekikyo bw'oba kuba kati labayo n'omuntu nga mulokole oba nga munaddiini owulira bulungi nnyo n'akulaba ng'oli mu bufumbo n'omusajja atali muwoowe oba atali wampeta n'ajjaga bannanga abo batumbaavu n'oba n'obusobozi miliyoni 10 n'olemwa okugattibwa empeta n'oba n'obusobozi obw'okubawoowa ne mulemwa okubawoowa osegeera naye ajja kukulaba ng'omuki kati mu bulamu bw'ensi bonna abantu bakimanye nti ffenna tukola bitusanyusa kati nze olya bulungi nnyo nze nkola binsanyusa mbeerawo omuntu n'agamba negwe gayiga ofuniramu wa okugenda ku airport n'okimankuba kyeyo n'omutwala embaale n'okimankuba kyeyo n'omutwala efooti n'okimankuba kyeyo ne mumutwala emayuge ne musuba otulo na buli kimu yet temuli bubi musobola okubeerawo musobola okukulyetinga kontenti nga sineebyo kuba olunaku lumu lwetumala nga tugenze ku kisaawe ne tutwala omuntu yona yona gy'alaga lona luba lufu owulira waluba olufu oyagamba kale singa mutulamu wansi ne mukolamu stories abantu ne baziraba ne mutamala nnyo ebiseera byammwe omu yaŋŋamba n'okuŋŋamba naye gwe gayigwe emmotoka yo gy'osibya mu garagi mu bintu by'otafunamu osibyawo yaaki ne mbagamba oba ne mugamba nze buli we nfuna omuntu oyo
nga tudde wano wa mabali gange oba mabali gasali nga tumukomyawo yesanyo lyange kuba manya akomeddewo mbitiibwa ate nene taffaali lye mugaseeko yesanyo lyange bisinzidde sentaka kumanya yasinzira jasinzidde bali ku wifi obaguze data najja gamba mutufu laba mukolo kyogo gote gotulagano tulaga kwa kamangala ganti gulingo gwaleve ya wansi nenga yo boli yao ne bakite tajikolanga echo nchagadde abalabi ba yugana na mchima mubi abalabi ba yugana na lifestyle nchima ntabosa loza we batyo wabera wa balozeza we batyo era ambasasira banange kino mchimanyo kuva no nakolwa lero teri mu nkolo mutono omukolo guba mutono ngogola bisamaso nayo omuntu akola omukolo okusinzira ku busobozi bwe omuntu wabanga yetaaga emitwalo 5 okukola omukolo gwengo ino bukadde 10 ojala bantu ogwo omukolo mutono naye agatana tagayina ajaba ona 3 asitano kunonya emitwalo ameka era agenda okuvunuka ngagamba banage guno omukolo tetukulabangako gwatu stresses gwatu koze eki oshitegera tweyama ne tuteekawo video coverage n'ebifaananyi byonna because twamanya nti twagala bafune bantu bakibogwe okwata video bifaananyi kubijjayo bubi fika tweyame buli kimu kigende buki bulungi kitegera dda bulungi nnyo ebyokula nebibeerawo neba nebibeerawo sente omuntu ono ziyatadde mu mukolo sali okimanya bulungi nnyo tezikka wansi wa miliyoni 8 okwanjula n'embaga kitegeeza ki emiliyoni 8 gwe nali kucheyo nali yonna ozikolera bangaki ozikolera bangaki bobo zikola okwambuka guru emyezi 5 toyina kyotugamba abatali washeno ngetandika omuchala yagamba nti yaberangawo nenga boss wa mutwala mbiyumbe ebyenjawulo nga buli jamu tutokola amwaye mitwalo 10 kati muganda wange waluwa akomayo Uganda nga ino kadde 15 wa sente zakoze kucheyo waluwa inabiri waluwa ine 10 n'obutano natalina kati omukyalo ono gwo bobanga obadde ngo ine kirowoze ekizimba ennyumba ekitandika orphanage school n'okomayo Uganda nga ino kadde 15 era nga bwe gotandika mu ekyo manya nti omukyala Esther asobanga akomeyo n'obukadde 10 5 obana kiregeza watwala ko obukadde 8 wa 10 obomukolo nasigaza obukadde 30 gwaino 15 omusingaki tuyina kyo musinga ekyokubiri emyaka gye gwaino emyaka 12 yes okyayina obudde okufuna omutuufu oshegera bwegwolowooza nti ojja mufuna gye bali naye sometimes bali rare Katika kati omuntu oyo bwaba nga mutuufu butunulira emyaka gye tali myaka 25 oba 26 mukyala tumubalira mukyala osegera kiregeeza nti naye yagumiikirizanga gwe woli mu kugumiikiriza kati n'agumiikiriza n'akoona 3 n'amanya nti abasajja sometimes obusobozi buba butono ye n'anoonya obusobozi obumala okusobola otuukiriza ekirooto kye kitegeeza ki kati gwe akomentinga naawe ayogera nti apapye lwaki akoze bwati oli myaka 2 oli ku muntu omukulu naawe era ojja kugaweza nga tolabanga ku mbaga wadde okwanjula otukera ogiteekamu ssente Lwaki alowooza nti Esther yataddemu ssente alina kyogera nga yagenze embaali bw'oba tewabaddeyo ate kati ki kyolina okukomentinga ku kyo gwe wabaddeyo osigala bulungi nnyo wabaddeyo buli kimu wakirabye wawuliddeko essimu evuga nti bannanga abakomo batendemu amafuta mu mmotoka wawuddeyo omuko mu nju nga bazaalibwa wawuliddeyo Esther nga agamba bannange abako bange tebubasaba ssente tebalina wakiwuliddeyo era batutteyo ebintu ne babiwaayo mu busobozi bwabwe oshegeera ekyo nakyo nekikola ki nekiggwa ebintu bino bannange n'obufumbo ekisana achievement
Abantu bevuma bufumbo. Oli agamba nti. Kati nkwa example wano Teddy singa tali wa mpeta. Oba singa tebagattibwa na musumba bujingo. Singa ne byakayana tatakayana. Kuba ali betaina kimugatta na ki. Ngatajirina bamugamba oli wa mpeta nedagenda. No wakuba denti ero musajja kizibo okumuddira. But at least aina maka. Ya mulekera arise manyi no buyambi akyabo wayo aina watandikira obulido no mwana gubano nyo school fees esuka mukade chikumi kiregeza empeteyo eina amanyi gyatekawo era ina wasobola okutandikira naye gwe bakuzadde mu abana bana batano mukaga muganda wange temuli bapeta omusajja kede ku macha agenze oshegera ajanga kibakulo nagamba pa bana bange mbera bidiri naba kujjako toina mukoti jogena laga toina jogena tukira kwa gamba ebintu tukati buli muntu aina ekiro kyanze nina ekiro techanga my dream jenjagala okutuukiriza nganze atenga nje jatuukirira inshallah osegera yabana yabana abakazi muri faida abakazi muri faida chono nya mukazi okubino okusana okuna no mwakirina gwa bataswa kimujjamu nimbye ogenda ko makomo chechirala ogenda ko makomo chechirala oyomu wenamfuna nemanya ntikati yono mumufunye mulina ati sebo omuntu okakasa nti afunye nga omulabe babawowa no makati asaze kusali sende zokuwa wazinzo okumbula nyinzo kuba meeting nenzibula kati munale ku second jango bagena ku tuwo wanamchala wa sasa tunafuna mchala omuchala era ayina abaina quality zibajja ne baziraga abazirina bajja ne baziraga lega tunaka eh bo wajano gamba sega oyagalo weri solili nondo iraga Marise. Sikebira, atenke eliso bali. Niwetegeleza kale. Nendelele nga, eliso munne saa kumalia bisira. Gata kechina. Sika wanjagala nze mu mubiri ni nandi munene tuma. Sika bali abaweda. Okula bakirala no kwetegeleza. Sika wa, mbele so mu mwe so mu. Jolaga. Umba. Kati ngapomba umba. Banange omuntu ngosirise ku kintu eki kunyigiriza na kitakoledde teguba musango kugamba mu bufunza asise teju asise tejusa gweleka kulaba achievements za abantu gojirabe otanike ba discouraging omuntu akulo mukolo kwa milioni 5 noga agundi ayonona sendi nenga ate ku account ayina obumbi 5 oshitegera guba kugambye konti Esther omwami watu kilo kuba ne kanisa sasa kiregeza etaka kuyalizimba sente ne kanisa weyagiteka big god ezo na sente tu goino musajja owo ero mwagala ate mwagatibwa okomye we Uganda to musanze kati gosinga chona musanze tu omusajja ina nga alaba nkana de manya ati no ajja kugamba kati huyo lesa aba kamera ba life sayo bagenda kunda bensi yo nayo nayo na bakazi bange bembadde nina abalala banchawe bandeke nde kambi ganye nuba banga saze okukiriza maybe no wababa deya be no buze bwakola kola abawe kutudde ko obata andike buko lina muchama tu abantu tulina okukiriza ku appreciating mu manyi mawuli bagamba there is no good news like bad news tutude shadi ye bugiri tumusanze bawa ino muchi Omwami ero litunda. Bannange tuziza ogundi sente ze bazirya. Ero litunda. Naye atera. N'omukolo gwa Esther gwatunze. Nakomawo. Naye anaze mbati sina buzibu bwensanze. Bwensanze. Oyo bagamba lwaki tuddayo. Lwaki wejinya. Kati so abantu tuyige okubeera mwenna abaana ab'obuwala abali eyo n'abaana ab'obulenzi. Mukimanyi. Wayagala ko kubwe mbaga sawa zino gamanze okwanjula omusajja nga sinnazimba okuba embaga nga sinnazimba sikisobola tokisobola kuba tolina mutuufu tolina mutuufu kubanga omusajja yenaye n'omutuufu omukolo ne ku mitwalo 5 gukolebwa kambuze yes ngoba komeredde baliwa atali akomeredde
Tedia akomerede. Nze so akomerera muntu alaba. Njogera mazima na kitufu. Era sigana muntu kuntereza amu. Ekunsitu bane mikole emeka esatu. Ogwo kufa. Ogwo kuzalibwa. Siwe chidi. Na ogwo kufa na kuwa mukolo. Ogwo kuzalibwa gumu. Ogwo bulonyo nyo. Ogwo kuwasa, ogwo kufumbirwa ebiri. Ogwo sigaza yago. Gwa kufa. Kati, lwaki ova ku nsi? Ejo si mikolo. Otasomofa. Gwe, lwaki ova ku nsi? Ate gwe gwa okuzaalibwa. Ye lwaki tuwuliriza bintu bino? Ate gwe gwa okuzaalibwa, oba ogikuza buli lunaku lw'owazaalibwa. Osegera, kati ono yamanyi byayogera. Kati kitegeeza, n'omukolo. Gw'oli eyo olina omukolo gw'okuzaalibwa olinze gwa kufa. Kitegeeza munnange ono afunye ogw'obufumbo ayinawo credit. By the way, bino ebintu sometimes abantu bakiyige. Nti mwana wa mama mwana wa taata olina abaana bana bataano mukaaga. Osegera bulungi nnyo. Naawe baako ekikwa ky'ogoba mu luggya lw'ewammwe oba mu famire y'abaana bo. Yes! Sali oli waneno. Oli waneno. Nenaye mutima gwo kimanyi nti mbutuufu nandiyagadde abaana benzadde oba bendiyongero zaala mu bakyala benjawulo bakule buli mwana aveewo na mukolo. Choba oyagala abaana bo babatwale butwazi? Abaana bo? Abaani. Ababo oyagala babatwale butwazi? Okubatwala. Oli amulaba agaye jangu choyagala? Eki. Ejo choyagala? Waliyo muntu akyagala. Kukira bukizibu otya eki? Waliyo muntu akyagala. Kati wabanga taliyo. Naawe laga abaana bo ekyokulabirako. Obagaye bannange nze mundaba kitammwe. Mama moyo na mukube embaga bibi nebifananyi namwe mukulenga mukimanyi nti omukazi awasibwa omukazi teyefumbiza omukazi awasibwa galaga ati bandaye mulaba nze okufuna mama mwe namala kebera abantu 15 baliwa na bakabonero obwo kabalaga kaliwa nti okufuna mama mwe nakebera abantu 10 na koka bakabonero ati kati buli by the way chobo ino manya buli muntu ayine ndowooza ye buli muntu ayina kye bamuwa ndi salo solo okubeera waneno nga mu mwezi webaka n'abakyala 8 ngeza tikale kale waliyo yo sali omulala asobola okubeerayo kati ngezeze kwani waliyo muli shidi atenze byo mbikola omulala waliyo muli shidi omulala gwali oli demosi nabo nasoma na P5 P5 achali mulamu mulamu kale muli shidi kale waliyo omuntu omulala ali eyo osegera bulungi nnyo ngambutufu ogamba echa mazima njagala ngendo okuwasanga mbaddeko n'abakyala we bati nwe bati nwe bati nwe bati bona bona bibawo yesi katonda kasaku ya manota alwala echa abayagala yesi abayagala yaloza ye sanyulie bayita wote muziyiza sanyulie abantu ze katika nkwe example osanga omuntu nge sanyulie kwamba nosanga omuntu nge sanyulie kulya nosanga omuntu nge toria Tolia. India. Nze bayira wo India we kiba we kiri. Yes. Oshegera bulungi. Nze nda we kiba we kiri. Musa. Because never za katonda. Nti obusobozi bwa champa de bwa kulya si bwa kugaggawa. Nobo kugala wali kule etandi bwa aliza. Badde saba. We mani nabo omutwalo ogujanja. Ate na bantu bagambe kino. Badde saba. Tuyine eddagala lisala omubiri. Ekyo kikirizo bato kimanyi. Badde saba kyobose mbayo nakyo. Kyobose. Tuyine eddagala lisala omubiri. Omugenjo. Todde n'ogamba nti sega walya nnyo ate atugamba osala omubiri. Nze ngusala. Eyanda bakuntandikwa si bwe nnenkana. Oshegera. Gwe kuba kwe namba 0701 96 8852 ujafuna enjawulo mu bulamu bwo. Kale, kansubire nti ebirowoozo byange byembawadde bya makulu nnyo. Mubeere bulungi mweraba.